Haleluya mukama waffe Yesu omulungi yeebazibwe nnyo abooluganda neebaza Katonda olw'olunaku olwaleero olwakabugezi kolwaleero neebaza Katonda kwesa abaweereza baffe okumpa akisa okuweereza ekigambo kye era ntwala akisa kano nsaba Katonda omulungi ajjewo okutegeera kwange ateekewo okutegeera kwe ajje yeerage ajje ankozese era ajje ampe oba abeerewo mu masekkati gaffe omwoyo mutukuvu. Taata omulungi ssebo tukwebaza olw'ekisa ky'ottaddeko tukwebaza olw'okwagala kw'otulina gye tuli tukwebaza olwa byonna byetukolera mukama wakama okuva twatandika omwaka guno gw'obadde naffe kitange kubanga owotali ffe tetuyinza nate tukwebaza nate n'olunaku olwaleero bangi tebasobodde kutukaza n'essaawa naye ffe tukwebaza tokyatusobozesezza byonna bisanya ta mwana omu Yesu Kristo mukama waffe amina kukoola Katonda wange ojja otule mu masekkati gaffe jangu onkozese taata omulungi wange. Haleluya tugenda kwewuula kigambo fearing of God. Baganda bange okutya kuli mu bintu bingi nnyo mulimu omuntu yena agamba nze ntya okukola kino oba nze ntya kino oba nze ntya kino. Baganda bange bwe babeeramu okutya ebiseera ebisinga ofundikira olibuuza buli lw'obeeramu okutya kirungi nnyo okuba nga tubeera sitongo naddala nga twesiga Katonda nti kyetuba tugenda okugendako kiba kyamakubo matuufu era mukama aba ajja tukozesa mu bulamu bw'olukufu bwakyo. Haleluya tugenda kweweerako kwaffe ku chapters nnyingi oba verse naye akwati butiniti tugenda kuyisa mu mangu. Haleluya tugendewo kubikulirwa chapter y'okuminenya verse 7 egamba etya nina ya luganda mukwano gwange kale tugende mu maaso ng'ayogera n'eddoboozi eddene nti mutye Katonda mumuwe ekitiibwa kubanga ekiseera ky'omusawo gwe kituuse. Mumusinze eyakola eggulu n'ensi n'ennyanja n'ensalo z'amazzi. Haleluya mukama agambye kubikulwa kutugambye nti tutye eddoboozi lya Katonda. Muganda wange wali ofunyeko eddoboozi lya Katonda n'olinyoomoola olina ekintu kiwali owuliddeko oba omuntu yali akugambye nga kyabwa Katonda ng'oluusi Katonda ayiseba omuntu oyo gwe n'olabanga akuyisizaamu amaaso n'olabanga akumanyiridde ye muganda wange wali obaddeko awo omuntu n'ajja n'akugamba kati naye omanyi twandikoze bwetu ne bwetuti nga byawa Katonda nga si byansi naye twandikoze bwetewete ne mukyaki gwe n'olaba omuntu oluusi aba ayitiddemu eddoboozi lya Katonda. Haleluya ebiseera ebimu tuyinza okuloota n'oloota nga Katonda nakyagamba naye gwe n'ogamba kiraka birooto. Haleluya kiraka birooto anti tulootaloota. Haleluya naye Bayibuli egambye nti tutyenga eddoboozi lya Katonda tumusinzenga tumuwa ekitiibwa. Muganda wange ani ng'osinga okuwa ekitiibwa mu nsi muno? Nze nalisuubidde nti yandibadde Katonda yasooka okuweebwa ekitiibwa. Gwe sooka otunuulira engeri gye yakutondamu, sooka otunuulira engeri gye yatonda eggulu n'ensi eno mukama gwe kw'otambulira togwa mu mazzi ate nga ne waggulu gye gali. Haleluya oyo mukama asaanidde okuweebwa ekitiibwa eky'amaanyi, asaanidde okutiibwa, asaanidde okutiibwa. Oyo yakola eggulu n'ensi eno yakutonda. Tusaanye okuwa Katonda ekitiibwa baganda bange. Naye n'olaba bali abatawa Katonda ekitiibwa nga ne mu kyaki bageyezaamu, nga ne mu kyaki beenderamu, nga ne mu kyaki bakoleramu ebitasaana. Baganda bange tusaanye okuwa Katonda ekitiibwa, tusaanye okumutya, tusaanye okumutya, tusaanye n'olaba bali abava mu kyaki imagine abaweereza baba n'ebirabo imagine mu kyaki bannange wanditiddeko ewalala wandibiddeko ewalala ate sinodabbira mu kyaki nawulirako bakyaki awo gye bamenya ne bayingira ne babbamu ebintu wampesa bya korona oba edda nembakatu kye babbakooko nzijukira ewaffe ekitimbwa kanisa yaffe kyaki yaffe nali gye twava mukatu ekisajja bwetaana bamenyako kyaki ekitimbwa kubanga ffe twali tukiyita nga kyaki y'ekigo nene naye nga
batumenya ne babbamu obugaati okasitiya ne babbamu n'ebiki wakama mutegeera omuntu okuyingira mu kyaki imagine banamu oyo ddala ddala bagenda kwokebwa mutera okwenkanawa lwakuba bagenda tosayira musango naye mukama agambye tutya eddoboozi lye muganda wange katonda ayogera kinaawe mukama akugaana ki lwaki towuliriza eddoboozi n'okola kyagamba twagala nnyo okuwuliriza eddoboozi ly'abaana b'abantu naye tulekeera eddoboozi lya katonda naye nga tetutwala mu bwakabaka bwe gwe n'owuliriza maama n'owuliriza mukyala n'owuliriza mwami wo naye n'otasobola kuwuliriza eddoboozi lya katonda mukama akugambye va ku musajja oyo mukama akugambye va ku mwami oyo kuva ku mukyala oyo va kukola kino lekera bubwezi gwe n'osigala ng'ogamba alabase katonda oyo sitaani tayagala nkole bwenti ne bwenti haleluya mukama nagamba tokola kino gwe n'okikola ddala oba otya katonda tuli ku mutwe gwaffe ogwa fearing of God muganda wange katonda omutindo otya okwata byagamba the commandments of God the 10 commandments of God ozigoberera muganda wange mwannyinaze banange tuwulize eddoboozi lya katonda tukole katonda byayagala tutambulire mu kubeerawo kwe tutambulire mu kisa kye mukama tumuwe emibiri gyaffe emitima gyaffe emyoyo gyaffe abikozese haleluya tweyongere mu maaso tugendeko mu ngero chapter y'omwenda verse 10 mu kutya mukama amagezi mwe gasookera n'okumanya oyo omutukuvu kwe kutegeera haleluya mu kutya mukama amagezi mwe gakola ki omwana yenna atya katonda alina okuba nga alina amagezi naye mujye mwegendereze bano abaana beetwalirayo ogwannagamba boyisi bagivaako tebaba na magezi nali njogerako ne kawala kange nekanga maama naye nakanyumiza kumanyina waako amuddako nanga naye maama omwana onoka alina nnyo embuto namugamba kyomunnange buli obeera n'emputo nga towuliriza bazadde bo buli obeera n'emputo nga tutya katonda toba n'amagezi era oyo omulaba alina emputo tatya katonda tasaaba takola ki mukama tajja muwa amagezi nagamba amaze wammaze ntya katonda nze mpa abantu ekitiibwa era nze tolaba bwe nina amagezi namugamba yes bwesooka bwetunumbye olinanga ye ekisooka ye alina emputo ayisamu abantu amaaso ng'oli bwotyo nti nedda tatyo okwo kwe kubayita okutya katonda namugamba buli lwotya mukama agenda kuwa amagezi kuba ayagala bwaddokita osome obwaddokita obeere nga gwosinganga ne banno haleluya naye mukama atugambye mukutya mukama amagezi mwe gasookera muganda wange nva mu kutya ebintu ebyensi tya katondawo agenda kukolera obulungi obutagambika tweyongereyo okwongerera emu chapter 7:8 mu kutya mukama okumanya mwe kusookera wali tugambye mu kutya mukama amagezi mwe gasookera wano batugambye mu kutya mukama okumanya mwe kusookera naye abasirusiru banyooma amagezi n'okuyigirizibwanga haleluya amazima gennyini bayibuli ekijeyo bulungi omwana omusiru aba tayagala kumanya omwana omusiru aba tayagala kumubuulira omuntu yenna atategeera aba agamba yasinga okumanya bamubuulira ekituufu akinyooma haleluya batugambye naye omusirusiru naye abasirusiru banyooma amagezi n'okuyigirizibwa bw'omuwa ekituufu ye aba alabanga gwamuwa ekifu ye ekiki kyekiba ekituufu naye nga ate kyekifu ate ye kyalabanga ekituufu haleluya mwana wange wulira okuyigirizanga kwa kitaawo so tova mu tteeka lya nnyoko omwana ati kitaawe nennyina pabagezi haleluya tetugenda kweyongerayo nnyo naye bakanda bange tufeeyo nnyo okuwuliza eddoboozi lya mukama fear of God tutya nnyo katonda nze nawulena you have to fear God eddoboozi yangamba nakumakya ngamba I have to fear God yes I'm fearing him era nadda mu luzungu kuba bangamba mu luzungu aleka ali muzungu yengena nange nze yesu yali muzungu
Yenga you have to fear God. Ninga yes, I fear him. Kitegeera tulina okutya Katonda baganda bange naye Katonda omutidde mu ngeri ki sikutiitira ate Katonda ate no kutya ng'okola by'ayagala kutya ng'owulira eddoboozi lye kutya ng'okola amateeka ge kutya ng'otambula mu bulambulukufu bwe kwe kutya Mukama. Haleluya. Kwe kutya Mukama. Mukama abanjagalire nga muwuliriza ekigambo kino nsaba abeeko kyabakolamu ababadde batya abaana b'abantu balekeraawo batye Katonda newabeera nga bala nakyagenda okukola olw'okuba ayina entiisa y'abantu okutya kw'abantu kimulimu okukola omuntu yandikoze bizinesi nanga Mukama ayabaasi gikwatemu ebintu byonna bikola mu bulambulukufu bwamu nga tolimba tokudde bukuuzi ssente ebintu ebyo nga birimu Katonda obimukwase olaye bw'ali afukumulira emikisa mu bizinesi eyo osinga wona ati banandaba batya ye banandaba batya nze nga ngeze mu kiyumba ky'omuwarabu nze jasi nkikuba nefunira ssente yange siriko yate sikyalugamba nti ndi kadaama kubanga mwenfuna akasaala kange mwenfuna ekimbeezaawo mwenfuna ekibeezaawo abaana bange babeera nga beeyagala ne maama wange kati kubeere onoga nze nswala okukomba ebbogosi y'abawarabu enswala okukoza twayi y'abawarabu ye nze njogera nti nkola mu nnyumba oyo no gotya okugamba afuna 10,000 g'oli ku kakadde okitegeera kati sooka olabe difference eri awo oyo oli aswala nawe ataswala baganda bange tulekerenga okuswalira mu Katonda gamba Mukama nkola mu nnyumba nesinziza nziwa omukisa basi Mukama abanjagalire musire bulungi mbaagala nnyo amanya n'eddoboozi nsigadde nsiga okyala Justine